abakozi ba interneti ogwame kujaba kidde nanti government erabika omusolo ogwa OTT eyagala gusangulawo oba kugusimulawo. Emyaka esatu egiyise emabega 2018 government ya imposinga yatandikawo omusolo gwe bayita OTT. OTT ono nga obata muina tosobola kugenda ku social media era tubeddenga tusasula nusu bibiri buli lunaku nagatagatamu nga deze nusu kakaaga omwezi bwozigatta omwaka mitwalo nga musanvu mwenkumi nga bbiri. Baali basuubira abantu obukadde 18 abakozesa interneti mu Uganda okukozesa okubanga basasula omusolo guno, wabula ripoti ziraga nti bannayuganda obukadde 7 bokka be baddenga basasula omusolo guno gwa OTT. Era ensonga eyeweereddwa aba UCC bagamba nti bannayuganda omusolo baali baagala okusasula basinga obungi nga bettanira enkola eno ya VPN, Virtual Private Network, zituzimutira okukozesa muzimanyi bulungi nnyo. Kati gavumenti esazeewo eimposing omusolo gwa 12% ebitundu 12 ku buli 10 ku buli intaneti gy'okozesa okukikutemeratemeramu amangu. Buli woba olina data wa nusu 10 gavumenti egenda kusaako omusolo gwa nusu 12 ndowooza. Kale bw'ogwa data wa mutwalo manya bumanya nti olina okuba ng'osasudde omusolo gwa 10 mu 2. Bino byonna gavumenti ebikola mbwegeza kunganya sente amidisinga ekonomi yaffe embi n'ebisigadde kati basazeewo buli agenda okukozesanga intaneti okuggyako mbwabanaabeera abakozesa intaneti eno gikozesaako eby'eddwaliro obwina appu y'eddwaliro obwina bibuuza omusawo ebityo mbumu tagenda kugibwanko omusolo n'enfa basigadde tugenda kusasulanga. Ekisooka kya byonna mu East Africa ndoza ffe tusinga intaneti y'ebbeeyi Uganda. Ky'ovulaba obuyiiya innovations n'ebisigadde bikendedde. So nga ate singa level internet kwetuuse intaneti yamakulu nnyo mu nsi yonna okuva ku banking sector, communication, kusoma, kutunda business, biki abantu babandi bazze ku internet kwe bakolera ebintu buli kimu kwe kitambulira kati intaneti bwebulamu bw'abantu omuntu asobera wiiki ate nako ya time akuba naye nga lekana ku data abeerawo ku simu ye. For example ze esimu yange data wa makulu nnyo okusinga airtime akuba oluvannyuma lw'ekisibiri wembalabala airtime kwenkozesa ku Airtel abanga wa mutwalo gumu ne ku MTN abanga wa mutwalo gumu gwenkukukupi naye wembala data gwenkozesa omwezi roughly ekitone nnyo mitwalo nga 3 gagenda ku internet kwokka. Kakati nno interneti nebadde yambye abantu bangi nnyo, abaana badde bafunye emirimu ku interneti. Tanzania ne tusinga olw'ensonga interneti eri kipe waabwe kyovala bagifunyemu nnyo. Wali waffe interneti ya bbeeyi, simanyi lwaki gavumenti ekyagala ogisalako so nga ate badde esobodde okuemploya nga bavubuka bangi nnyo. Kati batuge bagenda ku imposing ebitundu 12 ku buli 10 ku sente za data zetukozesa. Bangi bavudde kiwakanya ate abala bagenda kisapootinga naye ng'omu zino kyali bills ezigenda okuyisibwa mu palamenti zetusuubira tubagenda soko tuzidisikasingako balabe kyozikole. Abala kyemanyi ku mateeka ga Uganda buli tteeka erijja liba lina okuba nga liyita kati intaneti efuusa intaneti mu ggwanga bagiseera oluseera so nga ate amawanga gatwetolodde intaneti zaago za layisi. Singa intaneti bagisoomu eno ng'abantu bakifunira akasente katono osanga singa ebintu bitambula nnyo wano naye wano miziki waffe etatambula because intaneti ya bbeeyi byetukola byenaku ne tebitambula bagatako gituseera negatako kubeera slow. Intaneti ya Uganda eri very slow nga bw'okiwulira obeera n'owapulodinga ebintu nga tebituuka because of internet no doubt. Ate nga sigate nawe ojijja olwo ojja ku main server Uganda Telecom neba intaneti nga yonna nnafu naye nga tebagituseera kati niweebuuza waki kyetuliko. So mwino kimanya nti OTT alabika ayinza ovaawo bamugatteko omusolo guli omulala kibe nga tekikyasosola oba toli ku social media oba kwoli bagenda kuba impozingako omusolo gwa 12 ku buli 10 kitegeeza buli data w'omutwalo gw'okozesa nusu 12 bajja kuba binozi kutemako ngezo za musolo. Ate omusolo guno singa mukutuggyako nga bina kyemukozesa n'ekisinga okubeera ekyembi nti omusolo mukutwala wootegeera ne kyekola kiri awo kubanga sente singa omaliza mu byenzi lw'abasinga obungi. Kale nno kye kisinga otuluma nze wasomanira.